ebintu babisera ebintu bya bei genda obatukirire ebintu byabwe bwa supermarket ne babitunda ku bei ya kusubuza atenga abaina ne offer gwa muzadagula ebintu bana agenda kubanga da kusomero ebintu babisaze ku bei eri wansiko kali genda yo betanire ate gwo mukosefu kosefu baina ne lift so tujja kubera obone obone nti ate sina ngeri jingena ku kwa mkama dala ate obo tide no kuwanta no kubanchu bawitike ebintu olubo kufuluma wansi gaikizimbe echo kukira wansi moto kazibira wo taxi ngiyokufula yone na jobo ya galo genda oba isumiru ya galo kusumira kubakola kuva kubalaza mpaka onakulisani kali nugenda yobitanire monteka teka yukula bantino umana uo muza kusumiru ngo mutese tese bulungi aleme gamanti uvoni rubande miyo kufuna kubanga nadesi na kitabo chirungi nadesi na kalamu nungi genda yo beba nafaba Fabulous Freeman Hypermarket bana masaka bana budu soko uli kirango kino chikulu nyo kubanga poki no chitiba Jude Muleke kutegezira Twitter fena fena kubera ku misinde mubuna byalo ba marathon egendedda mu kusonda ensimi zokula matino tuzimba ekisawo kya budu budu sazali anja wulo kusinga ku masaza malala kali no bana budu engeri jetwe wana mu ichowe na kubama saza malala mje tulabi inti na nteka teke ni kulaba ntino tuwira mu Masaka City Marathon tuzimbe tusoba tuduke tusondensi mbye zige ni kutuyamba kwa kuzimba stadium ya budu stadium fafaba joku wesa zili joku okusoki la dalambu waka wakaba uganda kubira ni stadium kali no mje tuchukoli budu ye kule mbira wala nebago bedida tiketi obaye mjozi jugule mitu wale vili juka juka osoro kubango ufuno mjozi go wano ku BBS Terefayina tuja kuba tujikutusako osoro kujano ku CBS oba kuchizime masengeri ati mwabali mitu nebi Masaka genda bukolo kolo kumbu Mbuga yisazi kulu wa kusaza wenyini uja kubofuna umujozi go obo gende ku DFCU Bank mchibuga Masaka ungo kirira munyenda unga ku URA uja kuba ofuna umujozi go atene ku ofisi za CBS posa mchibuga Masaka ofune umujozi go atene omuduso mkulu munteka teke no agena kubeira omulangira David Kintu wasaje agena kubeira nga aduka na fe munteka teke yo kuduka tusonde nsimbi yozo kuzimba stadium ya banabudu kultindo onako lwalero ndi no mwami JB Magezi yokuva mu YPA oba Youth Platform Africa abagamba nti baisobola yokulaba nti nobava ku kyabagata hogo omuvubuka awe kulakulanya jaji ajibuvudde konga satu omwezi guno bali na tabamiruka wabwe bali kusabe kolola awe abantu majja mu bungi nnyo mwe bali na ye ebigambo bingi byayogerwa awo ebigambo bingi nti katika nyingi nyuze batulambulira mu mbere yokulaba nti no abajja abavubuka mu bwavu gwe nange mu mbere yokulaba nti no oba akobo lyawo engeri jo chusa mu bulambu boneka kati wagala kulaba oluvanyuma lwa tabamiruka nga awedde ekigendo okubanga kiddako omwami JB Magezi Chief Operations Officer ku YPND na yemu studio sija kumuteka bigambo mukamwa kiriza kulamuseko ate tugende mu mbozi yona kunolwa lero sebo yes ansoka kulamusa kugwe manyi abasinga obungi bakerabira yes oyangu okulamusa botalaba nenga gola batumbula musizako so kulamusizako muganda wange nsa isokulaba wibala akanyiriro amina olinga anywa ku matagembuzi sacha amuka matawa sacha kwa buganda akabirira bulungi all right JB Magezi lye dobozi era ye muntu gola ba ku screen iyo okuva mu Youth Platform Africa jite YPA baka kensate mu kigambo kyo bulimi no bulunzi fe abayina akatali akensi yo nawe tuogera ku mbuzi embuzi tujirinyisa netambulira dala ne suka Uganda negenda ate mba China negenda mba Germany negenda mba mu bawarabu negenda buli wamu nengeva wano wafe Uganda abaraje batambulira nga bagende eri okuleta fe tuva wanunga tukola chi nga tutwala obabali ne bajja bo be baveri ne bajja wano ne banuna kitegeeza nti ekintu kye tuliko dala tuli ku mulamwa gwennyini obulunzi buno kintu kya muwendo nnyo chamanyi nange nyongereza kudobozi lyo okwebaza bonna abajjanga satu ekyo kyonja beba za mpako omwezi guno nga guwedde kubanga mwala ganti bine ebintu sibya abantu ngabwe abantu ngabwe bade bakirowoza nti weyi ya toyi kwega obulimi n'obulunzi byabo abalemereddwa nedda sebo obulimi n'obulunzi byabo abagala okugaggawala gwatayagala kugaggawala oyinza obutalowooza nnyo ku bulimi n'obulunzi ekifaananyi kyolengera ku lutimbiro gaggadde kye kifaananyi kyaliwo nga abannaffe aba YPA bakola tabamiruka waabwe oba annual meeting mubere okulaba nti no bajja abavubuka mu bwavu ondoza ebikongo biraba mu gavumenti tiri munene yasigalayo Kano Edith na Kalema yaliwo n'abakulu abalala bangi nnyo kale nno ekintu kye bakola kintu kirungi nnyo okulaba nti nno bazza abavubuka saako n'okubaza omwoyo mu bali nnyo mulimu gumu akola mu bannakola abantu baalya ne basindisa bigere abantu baalya ne basindisa bigere naye nga naffe twebaza ate bo kubanga bino ebintu byabwe zine embuzi zaabwe bwe twogera ku njuki zaabwe gy'emizigo gyabwe emipya kati gye bazimba bakoyo okwegoba n'abantu kati bazimbira njuki nozimbira enjuki noba nti nzimbye emizigo 10 gisulwamu njuki
nsoro za kakadde buli mwezi okuva mu njuki zange. So twebaza mwena abaliyo, twebaza mwena abeeyongedde okwewandiisa. Simanyi oba kino kye mwali mwalinda okuva obwedda, naye bwe twave kololo abantu balinga bebatabudde obwongo. Ofisi zaali bize nnyo, ena esimu nga ziri bize, abantu ne beewandiisa mu bungi. Mwebale, mwebale, temujja ng'okwo. Kye tubasuubiza nga YPA kiri kimu, omulamwa gwaffe omukulu gwa kugoba butamanya obuleeta obwavu. Obwavu buva ku butamanya, obugagga buva ku kumanya ebingi. Ebyo by'olina olunaku lwa leero by'olaba ng'ebingi oba ng'ebitono biviira ddala ku ebyo by'omanyi. Oba bingi oba bitono. Kitegeeza bw'oba oyagala kweyongerako mu byenfuna, oteekeddwa okweyongerako mu kumanya. Tekitegeeza kuddayo mu ssomero ofune masters. Kubanga ogenda kudda eno mu nsi ate nga bye tukola birala nnyo, nga sente tuzijja walala nnyo, tebiri related na bye twakola ki, na bye twasoma. Naye nga ffe tukugamba weegate ku bakugu, kubanga YPA obukugu bwe twali tujagulize emyaka 16 wane kololo keki twagisala ngeringa kisawe kiramba, abantu ne tujibalekera ne bagigwamu abali ekkololo buli omu n'alyako. Twalya twanywa, netunywa, netunywa ebyokunywa nebifika. Naye ng'abantu ekisaawe kyali kijjudde bantu balimi balunzi abategeera ekigambo kye bayita ssente mu Uganda eya leero. Wow, Ajebi, tumaliriza anojono meeting. Tuvudde kololo kyekiddako kati omuntu yandegadde okumanya nti okay, oluvannyuma lw'olukiiko lwetulidde tunywedde kati kyekiddako mu mbeera okulaba nti nno omuntu wa ffoono oboolyawo ayita mu by'obulimi asobole. Kakati anojono meeting omulamwa gwayo kuba kuwaayo ripooti ey'omwaka oguyise. Nakuwaayo kiki kyetuzaako omwaka omupya. Era twabyogera bye tukkaatiriza kati gwe andaba ataaliyo bitegeere, wuliriza bulungi. Bw'obanga ddala oli mu nsi enoonya ssente, ey'okunoonya ssente mu Uganda, oteekwa okubanga ebintu bino obiwuliriza n'obwegendereza. Bw'omala okubiwuliriza n'obitegeera n'obissa mu nkola, action point, tetukyali mu bigambo. Saawa zino kyokka kye njagala okuwulira ye muntu ankubira ng'agamba kakati akataka kange ku kaakano, njagala mbuzi nteeke ku kataka, embuzi zisobole okubanga zindeetera kasente. Kuba twabagamba kibi nnyo, kya buswavu okukwata obukadde bwo 10 n'ogula ettaka ne limala emyaka 5-6-7 nga terikuwa wadde 2, ng'embuzi nga zino osobole okubeera nazo ku faamu yo. Gwatidde management, YPA kuteerawo management. Ntiwemba sina bukugu bwa kuyikanya. Tuina bukugu, weeraliikirira ababbi bikoze bitya, gwe byonna bitukwase. Ffe tusayininge nawe tukugambe nti otukwasize embuzi 2, omwaka ogujja tubanje embuzi 4. Times 2. Kati gwe bw'oba olina bizinesi gy'olimu nga bwe ngiteekamu miliyoni 2 mu mwaka gumwe eba ne miliyoni 4, sikuyinaako buzibu genda mu maaso. Naye bw'oba omanyi nti bizinesi gy'olimu buli mwaka ekuwa looni, ekutwala mu kufuna looni, oba ontegeera. Nti looni bw'ogisasula n'eggwayo ne bamala bagaana okukwongera endala, odda mu kyalo. Ezo bizinesi ng'ezo zigenda kutumalira nnyo obudde wano e Kampala. Ekyama kya Africa kiri mu bulimi ne mu bulunzi, ky'ekyama tetusobola kompitinga n'Abachina mu manufacturing ebintu bya technology. Tetusobola kukompitinga na mu Germany kukola motoka. Tetusobola. Naye ate tusobola okompitinga n'ensi yonna bwe tuba twegasse mu bintu nga bino, obulimi n'obulunzi. Kubanga Katonda atuwadde omukisa mu bulimi ne mu bulunzi. Obeera n'embuzi yo ng'ogisaasanyizaako 5,000 mwaka mulamba. Emyaka omwaka mulamba ng'ekuliddeko 5,000 naye ng'omwaka ekuzaalidde emirundi 2. Ngamba gwagamba nti nange nsobola okuba ne faamu ng'eyo. Efaamu ng'eyo osonga mu mbuzi 10 obeera mu bukadde 6. Muve ku mbuzi ziri ze tumanyi ezizitowa kilo 12-13. Njogera ku mbuzi ezitowa n'etuuka ku kilo 8. Ezo z'olaba mbuzi nto miezi 6 era bwe muziraba wansaawo teziyonsangako, tezizaalangako. Kitegeeza ezo ziba faamu mpya. Gwagamba nti njagala kutandika faamu, bwe kityo bwe tutandika ne tukuzimbira faamu n'otandika. Ate nga naawe agamba nti tolina ttaka, ebyokwekwasa byonna wano tebiriiwo.
hari siri nataka ati wafe babi ati kakati kucharu ati kakati ekika kyange ebibyo nabiveeko gwe jangu ku office za YPA Obuze bwe mbanjagala kulunda nkoze ntya oba olineta ko batolino ja kulunda oba oyina obumanyirivu batolino ja kufuna sente mu bulunzi ekikulu kya byenanze kuwewa yunga menti maliri deka njala genda kugoba bwavu nga kakati kiribo ekiti ebintu byonna byotana bakutuuka ko mu bulamu tunabyagala kimara tunaba kubyagala kimara ababyagala ekimara babifunye temubalaba babirina kubanga babyagadde ekimara kajugwenje uro jo inzo kuteekawo ebyagala ekimara okole ekitufu wali ababyagala ekisuse ne bakole ebikyamu naye gwe byagala ekimara okole ebitufu ojja kufuna ebyo byoyagala YPA wetu semu mbuzi emitwaru mukaga emitwaru ngobale mbuzi 10 bibiri bina lukaga lukumi no lukubawali no balo mutwaru no gukubawali no kwato omulala embuzi zino muri mweza YPA yes na hate zisingo bungi za abantu nga gwanda ba ntinambe yenene nzo muntu enambe nene za abantu amanyi gali mukwegatta okuba mwakafane nga singo yagala okwetandikira farm yo lero ngo oli mwana wa buvubuka tonaba kugamba nti obo ine takali wasikiru babiki wetaaga capital wokugula ettaka nobala abalamu capital wokugula ettaka nga wetaaga security ababbi bayitirivu bobanga daladala oli mu business wetaaga insurance kalugenda okubigatagatamu nga ka capital kayitirivu nnyo nga tukasobola nika tibwe tuwegata aine 5 aine 10 aine 2 aine 5 tuzimba farm emu ne tumanya nti security tumugabanira wamu insurance tuiwamu etaka tuliwo buli kimu tu sharing ekitegeeza nti ogenda kusigala ngo olyanga mukungu olyanga mukungu tewetaga kugamba nti sagenze yo bangambe zaafudde tebiri mu bya zaafudde YPH ekola kibeera kirambulu kufu oyina ID oyagala lambula kufaa muzino oyine takali otutaddewo nga abakozi tukumanejingireko tekirina buzibu tukumanejingira ne tumanya nti gwe contract jo signinze nafe kutakalio to tukwasize mbuzi 10 otubanje mbuzi 10 buli mwaka kakati nga obwavu obo kyabwogerako aliko BBS Terefayina misana gona ko rero njino mami JB magazine ngo none ye programs director waliko YPA abagamanti gobo bwavu ngo yita mukulunda abali na tabamiruka jibuvile kunga bina kutegeza na yani nga wategeza ni fana ibiolenge dao kati batubulira chechi nzo kubanga chidako inti katika yago na umako umuja ate tulabe ina kuzinezigino kunda kemi zo kuminebili ogina kuba okolotia kukubwa mbwavu mami JB magazine alikutuga mba bigambo mumbire yukulaba ntino tuwe goba oba tuwe jamu mbwavu yesibu kanebazi abantu ba partners baffe abatambulira wamu naffe okulabikanga bayamba kuba memba baffe manyi ba memba ba YPA banji tuli mu bantu kati 15 kaye 15 bonate batunulira kulunda kokka mulimu abayina zi business mulimu abasubuzi mulimu abalimi mulimu abalunzi mulimu abasomesa mulimu abasawo mulimu abantu okuva mu nsonda zonne zensi so nebaza aba Uganda Development Bank that is UDB mutukoze bulungi yo bwe mwakiriza okukola ne YPA ne musobola okubanga muyamba ko abantu bano abalwanagana n'obwavu we wawo kimukola kya muwendo okubawa ku kaloni yako ne kabayamba kato kubanga bekulakulanya ate sinza butebaza aba URSB batuyamba ko nnyo abantu abatandika u business kube kimuku kye tukola kwe ku ye financial literacy kwe kusomesa abantu ebikwatagana n'ebyensimbi oba okukula mu byenfuna katukula mu byenfuna ngo ina ka business ina kubanga wakawandisa kata aba URSB awe bajira ne batuyamba ko ate aba National Forestry Authority NFA abo nabo batukoze bulunjo manye ebimu kubye tukola kusimba bibira tusimbye ebibira biyitirivu nnyo obutonde bwensi mukadde musanvu funa eka n'ofunirako n'ekibira okumala emyaka 10 nga bibyo teme emiti n'otunda n'otema n'otunda ogenda okumaliriza emyaka 10 nga wakakungula obukadde nga 10 nenga wakozesa obukadde musanvu ekyo kyempita YPA Agroforestry Project atera ne nebaza ne State House Investors Protection Unit obawulidde abo
ekitongole ekivunanyizibwa okukuma ba musigansi tuli ba musigansi mbisebo afande Edith Nakalema butelevu ya chikulira afande Edith Nakalema kutumide ko yona joli otero okugobera program za YPA eranzikirizo inzo kubanga neno joli ojiraba webale nnyo okubanga wagira omulimu nokuwagira abavubuka oyagadde nnyo abavubuka bave mu kulinda gundi kulinda gundi babeko ne chebekolera webale tukwebaliza ddala ne timu yona aba National Lotteries aba National Planning Authority aba Prudentials n'abalala banji bapartners banji betukolagana nabo era nga bonna mwabalaba abasinga obungi baliyo ekololo ate nga tukyali wamu nabo kitegeeza ki nti bwe tukugamba nti jangu mu YPA wewandiise obeere memba obuteewandiise ofiirwa ofiirwa bana abantu bonna balina kye bagatta ku bamemba ba YPA kaligwa atali memba protocol mpanvu okugamba nti ogende mu UDB na yebo mwekola mwe kibina nga muri mu YPA YPA kasiye kuba mu stamp nti bano basoboka basobola nga kyawededda kitegeeza ki byonna byonna byokola bikole naye okubeera memba wa YPA kyankizo nnyo nga gye nkikomeza so nga ate membership ya mitwalo 10 yokka awo nyine omanyalo kubuza nti omuntu okubeera memba kimwetaagisa ki agojeko emitwalo gye 10 gyaba waddeyo ndiye no oba onyo oba onjala kubigatako oba tuli abantu nga 10 twagala funa sente mu UDB nga twagala kuyita mumwe biki bisangizo kye bilirango gyeko ekisangizo ekisooka oli muna Uganda oyina endagamuntu eraga nti ddala oli muki oli muna Uganda bwebato gino ina passport oba ekikolanga yo ekiraga identity yo oyina obufaananyi bwoba passport size nojja ne wewandisa wetagayo next of kin oba omusigire ogamba nti bwemba siriiwo embuzi zange ono yazisigaza bwemba siriiwo akaunti yange demu manya gono omuntu oyo mukulu nnyo mu nsi y'ebyenfuna oba y'ebyensimbi era naye tuba tumwetaaga nga tweta tetwagala yenga ye physically iya wabamu batyawa gamba ha muleta omuwandise nti ye next of kin wange bwe tuvaawo nanzita aa gwerete bimukwata ko taina wasaini nga wonna lete bimukwata ko tusobola okubanga tumuwandika so ekyo bwoba okimaliriza wetaaga okutegeera projects ze tutambuliramu ze zitya tuyina embuzi bumala okutegeera embuzi okoze eki tuyina enjuki bumala otegeera enjuki n'okola otya action jozaako yekufuula ow'enkizo No wenja ulo kubanga otuka ku kubirunji ebiva mu bapartners baffe abalala bonna atera ne biva mu YP ebo we wandisa mu YPA ngo inayo emirimu gyoba dokola tukuwa katali tetuli konti mulimu ki kubanga bwe tukugamba nti tukufitade ku platform ya abantu ebikumi bitano enkumi tano si bikumi enkumi tano bogamba nti ntunda amasuti era twebaza JBZ Trade Fashions hali wano kuikotorio mori yomu kubetukuatagana nabo nekati webuze owa fashion ya tea kuragana atea na abe mbuzi oba abalunzi business chechitegeza wetuo gira ku business za YPA abantu abalimu ngaba member baina nabo services zebetaga chitegeza bojane wandisa company yu nebera member wa YPA nga company tukuo mwaganya okutuka kubantu banobo na tukuo mwaganya okufuru mirako magazini za fe tukuwa omwaganyo kubera ku misomo gye tuteekateeka nojja n'obeerawo segezo oboli kampuni wetaaga YPA kuba YPA inakye wetaaga be bantu be bakasitoma ate ng'abantu ba YPA ekyenjawulo kye balina si be bantu b'okulonderera ku kkubo ye muntu eyakeera n'ategeera nti neetaaga sente n'akwata akasente n'akateekayo kamunoonyeza akaki kamunoonyeza akasente kitegeeza bw'otuuka mu bantu ng'abo oyogera n'abantu abategeera ebyensimbi buli kyotunda nga kiri viable bulungi kijja kubanga kiyitawo butereevu so mujje mwewandiise sobole okubanga twegatta mu bintu bino njagala mbabaliremu katono nnyo seerabira kubala ka mathi mu mbuzi ne ka mathi mu njuki omuntu leero bw'akwata miliyoni nnya n'ekitundu n'azisiga mu njuki YPN emutendeka n'akwata miliyoni nnya n'ekitundu n'azisiga mu kulunda enjuki asobola okutandika okuyingiza emitwalo 5-5 buli mwezi nti singa nfuna obukadde bwana ekitundu boka nimbagamba nti zanze project yange njagala kulunda njagala njuki banya njuki ntandika mwezi ki ugona ne rero obo otandise no, okutandika okufuna tukugamba linda mu okuwakula okumala emyezi 12 twezi kuwata ke njuki soko zireke kubabye tuwakula si mbisi gwa njuki
tu wakula bivenom propolis biwax pollen grain nebirala so byetaaga mu kubudde kalugo bwo biwa mu miezi 12 obukadde bwo bune ekitundu nga butandiko kuwatana 5 buli mwezi ekitono nnyo okumala emyaka egi ena nani stop mumbuzi betukugamba nti okuterero obukadde tugambe busatu mu mitwala 2.5 notandika project y'embuzi nofutandika n'embuzi zo 5 embuzi 5 ziteeka okukuwa ekitone nnyo obukadde busatu n'ekitundu buli mwaka nga amagoba mbala magoba sibaze expense ebyo byonna omaze okubikirya linga so bobo baze bazeemu embuzi ze watandika nazo nga ziri 5 wagenda okuyita omwaka gumu obera mu mbuzi 10 emyaka ebiri oba mu mbuzi 2 emyaka esatu oba mu mbuzi nga meka so kigenda kigaziwa eyali asobola okubanga oyingiza embuzi 5 bwe bukadenga busatu buli mwaka omaliriza ngoli mu bukadenga nga 3 obana okusinzira ku bungi bw'embuzi so olulyo lw'embuzi luno lweta agagwe omulunzi ali eyo lukula mangu teruli ya mere yanja ululi mere ya bulijjo ngamba omuddo rubera wote rulwala rwala kubanga twagata buwa kalahali ne mubende tukolera olulyo olwenja ulo lwetaaga okubanga ogagawalira mu bulimi ne mbulunzi akibinga tumba umba abantu tubajukize ku namba ze simu je musangi bwa sako ne ofisiza mu jangu wano ku Lubaga Road opposite access building obanga wakaita ku ngalabyo kirira noisa hotel sojovaro notuka ku kizimbe gagadde echa YPA ate jangu wano ku Hoima Road ali mu bitundu bya Wakiso tuli nansana tukubira ku 0703 jiwandike mirundi na sembi ya 3 munya oba 0753 MTN eri 0783 783 90 kansembye ye yange JB Magezi ku 0709 13 3 0709 13 3 jangu ozimbe mizige emipya nga bapangisa zenjuki werundire ku mbuzi ezito wa kilo 8 ogobe obwavu wow. Ibigambo bimami JB Magezi tebigwa maloja bigambo biwo munyo bagama kino begate ko kwegatage manyi babere olutindo lo wakati obwavu no bugagga bebanafa aba YPA abasangi bamutunye bena rulisa akone ku YPA building bitundu wano ibya rubaga program olutindo no kwero kizanje komekereze wano ngena kulekira amanyi na zita shabit wena muka unye 360 nze pita tenyi awangalisa fuseka waka wa Uganda aba YPA aba kugumu kukula amagoba nga baita mkulonde mbozi bazo kukuo nyo wavu antibalinobu manye livu buwamiaka 12 bedo teweta aga kubana taka aba kuzi obebi seda gwerundi saba YPA wafune nusu kunusu tebidi mufuro foto wabazi bie zafu de wabazabuzi wafuna sente yunga telika gamba wabu kufune mbuzi zenyini wakuma nyebisinga otu sangu kuchizimbe cha YPA building